Gw'omuvubuka naawe omusajja ali eyo nga weenyooma mu size akasomolezo katono omukira gw'omutono naye wandisaanye okubeera nga gugejja. Waliwo akakodyo kano k'ogenda okubeera nga okozesa oba obukodyo buno bw'ogenda okubeera nga okozesa nga tonnaba kubeera nga weebaka ne bw'obeera ng'obadde ozuukuse bugenda kukweyambako okubeera nga omukira gwo gwongera mu size ne gubeera nga gugejja n'obanga osobola okubeera nga ozina omukazi n'abanga akuwulira n'obeera nga bw'obeera obadde omuzinye ng'omuli munda alina kyawulira. Naye ebiseera ebisinga teweefaako teweebuuzaako ku bantu ng'ate ye ng'omukyala talina kyawulira. Kale kino ky'ogenda okubeera nga onkolera ky'ogenda okuba nga okola kye kino nga waakazuukuka ku makya ogenda kubeera nga onfunyira ka oil konna k'ofunye making sure nti tokozesa ebizigo tebijja kujjayo kye twagala. Gulayo konna ka oil k'oguze. Bw'ogula ka oil ako ogenda kukakwata tandika okubeera nga okwata ku mukira gwo ogwo gw'olina. Tandika okubeera nga ogumasaaginga ogenda kubeera nga ogumasaaginga mu motion gye nandiyise ya straight line kubanga tutuula nnyo abamu mwambala bu pants n'omukiro gwo gubeera nga gudda waggulu guti ne gudda mu size guti gugamba ne gweweta. Kakati weetaaga okubeera nga oguzza mu line ne gubeera nga gwongera okubeera nga okola ki obeera gubadde gusituse omuntu asobola okubeera nga akuwulira bulungi obubeera nga obadde omuli munda. Kati gumasaaginge nga bw'ogunyigaanyigamu nga bw'ogusikasikamu oba okitegeera ogunyigaanyigamu olaba luno olugalo lwo olusajja n'olugalo luno oluddako bw'onyigaanyigamu bw'otyo then bw'ogusikasikamu bw'ogutwalako mu side zoti bw'ogukozesa exercise oba okiraba kijja kubeera nga kikuyambako omukiro gw'okubeera nga okola ki nga kwongera okubeera nga gufunamu muli eri amaanyi nga gufuna omubiri kubanga kye twetaaga omukiro gw'okubeera nga gugejja. Kati bw'onookola ekintu bwe kityo kigenda kubeera nga kikuyambako okubeera nga omukiro gukola ki nga kwongera okubeera nga gufuna size. Then ekyo kyakumakya bw'onoomaliriza okubeera nga ogumasaaginga ne ka oil bw'otyo make kino kye ngenda okugamba abavubuka abamu ebyo bintu bino mubikola naye kino obeera nga weemazisa teweemazisa. Bw'obeera obadde okikoze jjukira ogenda kubeera ng'okikola nga toyimye making sure nti toyimye. Tandika okubeera ng'okasikasika mpolampola nga bw'okazza mu sides bw'okanyigaanyigamu then bwekatandika okubeera nga kayima lekeraawo. N'ekiro ng'ogenda okwebaka ogenda kubeera ng'oddamu kyekimu. Bw'okamaliriza okubeera nga kayima then ogenda kubeera ng'ofunayo amazzi agabuguma ne kattawereko otandika okubeera ng'era okanyigaanyigamuko ng'okamasaaginga bw'otyo ng'okanyigaanyiga. Then ky'okoze nga wakazuukuka ky'ogenda n'okukola nga ogenda okwebaka. Ekintu ekyo kijja kubeera nga kikuyambako okubeera ng'omukira gwongera okubeera nga gukola ki nga gufuna omubiri nga gugejja. So buno bwe bukodyo bw'oyinza okubeera nga okozesa okubeera nga ate omukira gw'ogwo gugezaako okubeera nga gufuna omubiri ne gubeera nga gugejja n'obeera nga bw'obeera obadde oyingidde mwana muwala munda akuwulira. Kojja ntambye Ssemuto bw'oba olina obuzibu bwonna wendi okubeera nga nkugamba eky'okubeera nga okola tobeera eyo tofiira eyo na buzibu ng'olina obuzibu. Then ekyera kya byonna making sure nti no subscribinga kubanga buli kimu ekipya ekirungi ekikwatagana ku mukira gwo kubeera nga ogwongeza okubeera nga gulina obuzibu wendi okubeera nga nkweyambako. Naawe omukyala ali eyo awulira bino bigambeko ko omwami wabeere nga abikozesa bijja kubeera nga bimuyambako okubeera nga afuna hard elections ng'asobola okubeera nga ayima bulungi nnyo bwe mbeera mubadde muli mu kwezina omuntu oyo ng'asobola okubeera nga akuwulira. Okiraba naye kiruma nnyo okubeera nga omukira guyingidde mu manayo gwe ng'omukyala mu butuufu n'owulira nga tolina ky'owulira. Kijja kukuleetera okubeera ng'onoonyayo James ebbali otandika okubeera nga Tom omuyendako. Tekyandibadde kirungi omusajja wo mugambe abeere nga yeefaako. Subscribinga Kojja Ntambye Ssemuto tandika ono ka bell icon obeere ng'oli receiving messages bwe mbeera mbataddeyo konna ka video. Mbere bulungi mbaagala nnyo.